Nagamba nti omuzira fumbe gye baliko abasajja abawambye Ssewanyana bamwagazaaki ng'ate kkooti yamutadde kitegeeza kkooti tezikyalina buyinza mu Uganda nze Emma. Atengezaako okugoberera ensonga eyo naye nga ab'ebyokwerinda bategeezezza nti Ssewanyana be bamulina era nti ekya abawalirizza okuddamu okumukwata ekyokubeera nti waliwo emisango emipya gyateekeddwa okunnyonnyola bamuzizzaayo annyonnyole ku misango obujulizi obupya bwe bazudde mu misango gye gigenda maaso abeeko byannyonnyola badde neebuuza ku bannamateeka nga bagamba nti ekyakoleddwa ku Allan Ssewanyana kimenya mateeka mbu kiri nti prosesi y'omuntu waba amaze okuba ng'ateereddwa ku kakalu ka kkooti nga Ssewanyana bwe gwabadde ne ku ddala lyaliko ku levo ey'omubaka wa paalamenti ebyandikoleddwa byandibadde bibiri number one bandikwandiise samaniisi nga bwe tugiyita mu Luganda oba samon nga bamulagira alabikeko either eri ekitebe ky'abambega oba eri poliisi era olw'okuba nti ku levo ye ng'omubaka wa paalamenti bandiwandiikidde ne sipiika nga bamulagira alagire mmemba we owa paalamenti gy'akubiriza alabikeko eri ab'ebitongole ebikuuma ddembe ebyokwerinda babeeko kajojijoji gwe bamusoya nga bayise mu sipiika kati nga kiraga nti ebyakoleddwa olunaku lw'eggulo obaolyawo bimenya mateeka process eteekeddwa okuyitibwamu si yakoleddwa ekyakoleddwa kyafaananyeeko nga wono ogamba nti oba kuwamba naye nga process emateeka yandiwadde summons ate ne sipiika okuba ng'ategeddeko nti omu ku babaka be yeetaagibwa okubaako byennyonnyolako ku byekuusa ku bumenyi bw'amateeka obaolyawo process n'ekolebwa n'asobola okulabikako ampuliriza so naye ng'embeera bw'etyo weeri agavayo galaga nti ali mu mikono gyaba byakwerinda olw'obujulizi obupya obwazuuliddwa mu misango egimuvunaanibwa Ssegirinya yebagezaako okulaba nga bafuna ate omuntu agenda okukola ng'omujulizi omulala kubanga empapula ezibaddewo eza honorable zaake zandibadde zikozesebwa ate ye individio taliiwo physically taliiwo ate nga kiraga nti yeetaagibwa yanga agenda okweyimirira okubaawo mu kkooti byonna bino nga bigenda maaso so bagenda kufuna muntu mulala agenda okudda mu kifo ekyo ekyo nakyo kibeere nga kimalirizibwa lwaki totuleetera ku Bobby n'atubuulira ku kusoma kwe mukasa Steven Dibya ennangabo tombuuza nti bakajubi Fred Rumbu ye byakoma wa ssebo akyali mu kkomera oba baamuta nange kennyini ninga gwe ninda update ku byalumbu ye sinnagifuna nange ninga gwe tufaanagana naye ebya kaka biri ku ki ebya afande kaka yali akulira yiso nga kyagenda maaso n'okumunoonyerezaako akaba keyeeyolera awuliddeye mu lugunya nti kandi banga keekamuteme enteekateeka njogera ku Sobi yali munywanyi we nyo we baali mu ofiisi nga bakolera wamu agamba nti omu kiseera kyonkuba mulimu empindi ku mabega adde mpulira komenti ye ng'ayogera ku nsonga ampuliriza ezeekuusa ku bijambiya agamba nti bigenda mu maaso n'okwogerwa nti bantu ba bulijjo bibali mu bigo ebijambiye okusinziira ku yingiri gyalabamu ebintu zikituufu fande kaka agenda maaso n'okunoonyerezebwako mu kiseera kino bwatyo bwakomenti nze naye bisakakonge mwina oluyimba lwe mutikiza nako ennaku zino tulyambala engule sombadde nsaba nti mukyuse mugae tulinywa engule kubanga kiri ekyokwambala engule mujambala kuva kwani kuffe muli mu birooto byennyini omanyi opposition ya Uganda eringa boolaba omuntu avuga trailer oweggaali nakoona ku mpiira emabega bakugamba oluvannyuma ng'otuuse nti awolowe kagaali yakoonye kemwatandisa ennyimba kayate ekisaawe kyemugendamu kyetubasinga ffe first of all mukimanyi
tuliambale ngule tulikolachi tuinza okutandika okuba akabonero timulinya lya museven neri amuhozi neri agility amen eyo game fetu gisinga amaji kuba kisoka tuina sente mudi dabazanya bavorebo mwagale bazanya football that's this place kati mutumaze mama nyi kwa lulimba twetu wala munga kasupu supu katobeda timuli mukantu idea ziba weddeko mauleta kambaga kupera nentula kama wange we wagambye nti fetulinga watermelon funguru tuli ba kiragala munda bamyufu tewalimbi bwetu towe tuli munda tuikiririza mukale ye myufu elimu okwegatta kwa bana Uganda okwokwenunula egamba nti fena tukolere wamo awatalinja ukana mbibina nefe nabanyigirizwa tukolaganire wamu wansi wakale myufu fejeko olunabe lwa government eno echo che tuli president Mao nye nawe bakuba kufana na bibala nawo ufana nyekati ensuju kungulu oli wakiragala mundu oli yero kakati bobango otutwala mukachiko kwa kutwa sampi sango lutalo luli wakati wa watermelon nensuju tuli bagumu obo tugoba mu kibiina anti era na fete tuba dete tulina nyo kibiina chakola mu ngo bukulembeze bwacho buli wansi wabantu abali nge ensuju munda ba kungulu bakiragala bali mu yero yero wati nechiragala munda ba yero tukoya abantu abakutebina byafu nenga enkola yonna gye baleta ya kuyamba gavumenti eno kusigala mu